Weewaawo akati omukyalo ono oba muwala oba mukyala ogambye nti weddira nnyonyi nkusu. Akati mukazi gwe ogambye nti waloose tuli ffembi, waloose tuli ffembi nga tuli ku buliri. Akati ndowooza nabadde n'obuliri mwe neebase nze Omulangira Jjuuko. Akati obuliri mwe nabadde neebase ne nkuyita ne nkugamba nti naawe jangu weebake muno mu buliri era naawe nojja ne twebaka mu buliri. Akati ogambye mu buliri ne tutandika okunyumya n'otandika okuŋŋamba nti baatusibira omulongo Kizza mu buliri mwe twabadde. Baatusibira omulongo wa Kabaka. Akati nga tuli mu kwegeyaamu obubaka bwe butwe bwe bugamba, tuli mu kwegeyaamu naye twebase mu buliri nze naawe. Akati nga twegeyaamu awo omusawo yatusibira omulongo biki. Akati ne nkugamba nti omulongo oyo teyatereera. Akati era ndowooza byabadde binyumizibwa mu bubaka omwo byabadde nti omulongo oyo alina okukwatibwa n'addizibwa omusawo eyamukola. Obubaka bwe butyo bubadde nti nga nnina okuzzaayo omulongo oyo ne muddiza omusawo eyamunkolera. Kaakati era wagenza okulaba nga muli mu mbuga butereevu ng'ozzizzaayo omulongo oyo. Olwo n'ebyobuliri nga biwedde. Akatundu akazzeko nga bw'omanyi ebyobubaka wagenza okulaba nga olaba muli mu mbuga naye ng'olabika muzzeeyo wa musawo oyo. Era ogambye nti bwe mwatuuseeyo wagenza okuwulira ng'amaanyi ga Kabaka galabika gakulinnyeeko naye nga ekikolwa ekyabaddewo okuzzaayo omulongo oyo ew'omusawo kumuddiza ebintu bye. Akati ogambye mu bubaka bwera twagenza okulaba ate awo ne zireeta ssenga ndowooza n'abayengera obutunda ne munywa oba n'atuyengera obutunda ne tunywa. Kaakati nnyabo kankwanukule obubaka bwo buno. Kaakati obubaka bwo buno oddayo n'onoonya nzaani era nze nabadde nyambadde ki. Nze nga nze Jovia eyeddira ennyonyi enkusu nabadde ani mu kirooto omwo, ye Omulangira Jjuuko yabadde ani mu kirooto omwo. Ebiseera ebisinga obungi lubaale bw'atyo aba atudde mu kitundu ekya Ssaalongo ne Nnaalongo era nga mu katundu ako wabadde weeyolekerwa emyoyo egikutuddemu. Akatuntundu kali akabadde kasembera mu bubaka buno nti nagenza okulaba nga nnennyiddwako amaanyi ga Kabaka wakati nga tuzzizzaayo omulongo ew'omusawo eyamukola, kye kitundutundu eky'omwoyo gukutuddemu ogwa Kabaka bulamu. Era ye bbaawo era ye balo era kye kituntundu mwe wabadde ondabira mu buliri nze Omulangira Jjuuko kubanga kisinziira mu kaseera ako nabadde nyambadde maanyi ki oba maanyi ki gempitaba. Kaakati nasinzidde mu buliri nga neebase bulungi mu buliri ng'era bw'omanyi bbaawo omuntu naye kugamba owaayi jangu twebake wano nojja era ne twebaka ne twebikka mu buliri. Okitegedde akatuntundu ako otegeera ki? Akatuntundu ako kakulaga nti lubaale waatudde mu bituntundu bya mirundi 3 oba mu 3 taata maama baana. Wabadde obuliri obwo bwebiseemu n'omusajja ate nga mwogera ku mwana oyo ye taata ne maama n'omwana wakati, omwana ye Kalikyejo. Ono taata yabadde mu kituntundu kya Kabaka bulamu, maama yabadde mu kituntundu eky'omwoyo gukutuddemu ogwa maama Nnaalongo. Omwana yabadde ayogerwako ataatereera ye mulongo Kizza. Okitegedde? Kakati mu katuntundu ako okundaba mu buliri nga taata ne maama nga boogeramu. Kyokka ebiteeso ebyo biteesa ku ggwe ng'omulya mmere atalina kyamanyi kubanga mu kukolera omwana oyo gwe nga ggwe oba tolina kyomanyi era oba omanyi nti biteredde. Kakati olwabadde lukiiko okitegedde wabula ekiti mw'olabira Omulangira Jjuuko wabadde omulabira mu katundutundu
akaamaanyi agakubanja era gakutuddeko gannannyini mwana oyo kubanga otuddemu emyoyo esatu otuddemu omwoyo gwa kabaka bulamu otuddemu omwoyo gwa mama nabinene otuddemu omwoyo gw'omwana omulongo kiza mu makoomo kati kyekitundu ne mwaddondabira mu kitanda oba mu buliri nga twebise mu ssuuka emu okitegedde kyokka ekitundu ky'abaagala n'ekyo okutuuka okulaba nga muli abantu babiri mu buliri nga mwegeyaamu kyenjagala otwale okuva olwaleero obuliri bwo tebusobola kunyweramu musajja era osobola okuba n'omusajja osobola okuba n'obufumbo omusajja n'omala naye omwaka oba n'omuzaalamu n'omwana oba abaana babiri oba omaze naye emyaka 2 naye era aba alituuka n'agenda kubanga obuliri bwo bulina nannyini bwo abubeeramu okitegedde kati okuzanyira firimu n'onsika n'ondaba kisinziira omusajja oyo atudde mu maanyi ki kati kabaka n'akukuba omweso osobola omutegeera noonyereza mulangira jjoka atudde maanyi ki bw'omala okugafuna ku makya bw'okeera n'olyoka omanya nti yabadde kabaka butereevu era ekitundutundu ekyo bw'okivuddemu ogenza okulaba nga wooli waliwo embuga eyo ogenza okulaba nga kirabika muzzeeyo ew'omusawo mumutwalidde omulongo mumuddize kubanga teyatereera bwe mbadde mu mbuga ogenza okulaba nga kabaka akulinnyako kyekitundutundu eno mwobadde ondabira nga tuli mu buliri okitegedde kyekitundu mwobadde ondabira nga tuli mu buliri ogenza okulaba kabaka nga akulinnyako yebalo jjukira kabaka amakka ge agakola ku bakyala abakyala muli bakyala be okitegedde era kabaka akkira ku mukyala mu nnambika entuufu oba mulambulukufu obutuufu kakati yakusseeko era ke kabonero eno koolabiddemu obuliri nga muli mu buliri yakusseeko mu kukkako kitegeeza nti ensonga z'omwana oyo si ggwe olizimala kabaka yalizimala ne byonna ebitaatereera yalibimala kitegeeza mu buliwo bwe mba nga nkunnyonnyola obubaka buno togenda kukwata mwana oyo omuzzeeyo kubanga ekyo omuntu omulamu tasobola kukikola omusawo yakkolera ebintu bye bulungi nnyo mu mukwano gw'ekitalo mu kukanya okw'ekitalo era n'osasula ate enviiri zisobola omuva ku mutwe ng'okomyewo omugamba ebintu byo bibyo mbikuddiza okitegedde wadde nga tebyatereera ye yakola biteredde ate gwe abakulu bagamba tebyatereera n'olwekyo kabaka nga bwe yeenyigiddemu omwana oyo abeera waakumalibwamu maanyi eno gy'oli oba si ekyo omukwata yonna gy'ogenda okuterereza ensonga n'ogenda naye ne bamusumulula omulongo wa kabaka tamali bw'atyo omulongo wa kabaka si kukeera nca kumukola kumuyita muteeka wali nti funa obugoye omuteekemu bafuna keesi omuteekemu nedda omulongo wa kabaka kibayita omulongo wa kabaka kabaka bubaka kabaka ssomero buli kyokola kyonna kabaka yalina okikuwaako obubaka ate buli kyokola kyonna ne bwe lubeera lutabaalo olina kukijja mu bubaka kabaka ntabaalo kabaka masomero kabaka bubaka okitegedde omulongo wakati waabwe taata ne maama kyeki omulongo oyo yavaamu ekintu kabaka kizza ate omulongo oyo yavaamu ekintu lubaali yensonga lwaki ayitibwa omwana ow'omutigi omwana ow'ekyejo bw'asalawo kabaka abeera nantawuuna oyo ye mulongo kizza yakujja kate yakuddiza ye mulongo kalikyejo lubaale kalikyejo okumanya nga lubaale kalikyejo otambula ku musawo n'akubba naye ng'empewo we ziri zitunula tesobola kugamba nti situkawo tugende osanga zimu na zimu ezikulabula naye empewo ezisinga obungi kuba zzukulu omuzzukulu atambula n'amalako abasawo amubbye n'atatuukiriza n'agezezzaako bonna lubaale taboogera wabula omuzzukulu akanya kutambula n'aweza abasawo nga 20 n'alyoka abivaako n'aganza ebyabasawo byantama naye nga lubaale atunula gye babba akakadde gye babba obubiri gye babba emitwalo 7 gye babba 10 gye babba 8 naye nga lubaale atunula tasobola kugamba nti wano ensonga zaffe tezijja kuggwerawo oluusi mbeeramu abasawo abatuufu naye nga mu kasolya k'abajjajjaabo mu kiko omusawo mwatudde si mwe kajja okutereerera ebyo byonna byonna bibeeramu kati lubaale mwana muto agwana ngozi lubaale kalikyejo lubaale wa mutigi ate lubaale nantawuuna lubaale akongojjebwa bukongojjebwa abeera ku mitwe gyaffe lubaale teyeekola lubaale gwe olina okulwana ne weesiba 2 n'otambula n'onoonya lubaale wabula mwenna abasuubira nti lubaale wamwalika era enkya n'abeera gulira muli ku kifu ne bw'obaako empewo nga zikuwa obubaka buteera nga zirinnya ku mutwe zitya ne bwe ziba nkwano zo zitya empewo teziri kulagirira byakukola era empewo webanga ekuloosezza esobola okuyamba n'ekuloosa embuga ne olaba nti oba wa musawo egindi ku mutalo oguddako era ekomaawo empewo ebisinga byonna ekusindika mu basawo bo ne bakulamula omusawo bwakulamula obubi oba otomedde naye empewo ebiseera ebisinga obungi tezitera kukola ki
tezitera kweragulira muntu ebiseera ebisinga obungi. Kakati mu katundu ako kansubire nti okategedde bulungi Jovia. Yandabye tuli mu bulirimbu annange kyokka kino ekyana wannange ayala gimo okukola kino wannange. Bannange kinnumiza n'enjala mala okunywa kacaayi wano. Kakati nno Kabaka akubanja ye mwami ogobera naye mu buliri. Kabaka akubanja wabula ajja kunokolerangayo abantu mwatudde obe osobola okubeera ng'obalaba, osobola okulota olusi ex boyfriend ogoberako naye mu buliri, olusi nga mwegatta, olusi akulose omusajja yafa ku kyalo, olusi akulose neighbor, olusi akulose mukamawo omuli mu kikolwa eky'omukwano, biki. Kati ebiseera ebisinga obungi amaanyi ga Kabaka geetondeka mu bantu ab'enjawulo, olusi abatuddemu ennyota eyo ne bw'aba tasamira naye ng'akola mu katale osobola omuloota nga muli mu kwegattira n'onyumirwa nnyo n'okira ku makya n'omutulira n'ogaba n'omusajja ono ekiro yambaddeko omusajja ono twatambudde lutu 2 n'omutulira bwoti okitegedde. Kale no Kabaka ebiseera ebisinga waba nga atudde mu katundu kakaggwa ensonyi, mu katundu ak'amawemuukirano, mu katundu akamawano akakaseegu, ebiseera ebisinga obungi asobola okukulaga oba mwami yafa ku kyalo, akulaga nga mu kunyumya akaboozi akomyewo, olusi n'akulaga mutabani we gw'ozaala, olusi n'akulaga mwannyoko, olusi ebintu eby'enjawulo ng'omanya nti olina okulwana ennyo lubaalo eyo muggyemu kaggwa ensonyi kaseegu. Era lubaalo oyo ebiseera ebisinga obungi takolwako mikolo, takeberebwa, talagulwa. Lubaalo oyo gwe wekka gwe nyininyini ng'omuntu gwe otuddemu ekitundu kya lubaalo oyo nabyewanga. Lubaalo oyo omutambuza wekka, lubaalo oyo abawampaama, lubaalo oyo abakwebakirira, era nga lubaalo oyo maaso oba tomutereezezza okusinziira ku mannya gaba gakulaga ebintu ebyo gatukesera ne geenyiwa ne gakkoowa ne gatandika okukolako buli muvuyo buli katemba n'obonaabona n'okaaba n'oyazirana n'otuka n'okusabiriza ebintu eby'enjawulo bwe bityo. Kale kansubire ekyo obubaka buno butegedde bulungi weewaawo. Naye waliwo kendeseeyo awo, omulongo oyo toli mukwata muzza ku musawo, ebyo tebatera bikola kuba omusawo nga mwayawukana bulungi ate olusi boddayo mu mbeera eyo, olusi omusawo bambi, olusi aba teyagenderera kuwa kifu wabula aba yeekanga bwekanzi nga jjajjawo tasiimye kyakkoledde. Kati omusawo tebazzaayo, lubanga lutalo oba lubanga oli bw'onoomugira n'omutwala n'omukubirawo ebintu nga olusi wanziba naye ng'ate mwategeeragana nga teyakubba wabula yakola kyamanyi. Akati ekintu nga nnyo nga kibadde tekyatereera, gy'oba otambuliza ensonga yonna jjajjaawo gy'aba akulosezza oba gy'abagambye, gy'otwala omulongo oyo ne bamusumulula, bamuzza ku kitooke kya Nakitembe bulungi, kuba Nakitembe yasangwako maama Nakitembe, ne bamwanjulako. Era omulongo Kiza n'omugamba nti tetukusudde wabula tugenda kukutereeza nga bw'olina okubeera. Ate era bwe mumala omusumulula temumukolerawo ku olwo. Omulongo oyo si munaba wakuyirawo mubiri. Omulongo oyo okubeera naye tomala gapaatikawo bibbo bye. Omulongo Kiza si be bano abaana ab'omubika. Abaana ab'omubika bo bakolera n'ebibbo eby'emisingo. Okitegedde osobola okuteekamuwoleza n'ebbombo n'ebirala oba nsimbi ngezi n'okola ekibbo ky'omusinga eky'abaana oba mubayise buyisi mubatereddewo myaliiro ne mubasiba ne mubawunda. Naye omulongo Kiza ssebo, omulongo Kiza mutambuleko, mutabaale bababuulire mufune okumanya n'okutegeera Kiza yaani, omwana wa Kabaka yaani. Okitegedde era akolwa atya, process ki, oyitira mu ki, byo tefaanaganako bwe bityo. Kale kansubire nti otegedde bulungi weewaawo. Yenze Mulangira Jjuuko mu Nabuddu.